Ebizibu ebirondoola abadde Speaker of Parliament Rebecca Kadaga tebinnaggwa olunaku lw'enkya olukiiko oluddirira olw'okuntiko mu kibiina ky'NRM olwasekerwa kutuulira nga Kadaga y'emu ku nsonga ez'okwogerwako. So yamenya amateeka. Tugenda ku ensonga eno ejja kwogerwako enkya mu lukiiko lwa NRM olwa Central Executive Committee. Bwe tunaaba tuddamu mu minutes bye twawandiise ebyava mu lukiiko olwo, nsuubirwa ensonga eno ejja kwogerwako. Ssaabawandiisi w'ekibiina kya NRM Justine Kasule Lumumba agamba nti Kadaga bw'aba wakubonerezebwa, ssemateeka w'ekibiina yagenda okulamula, kyokka nga bajja kusinziira akakiiko akakwasisa empisa mu kibiina. And then the report of the disciplinary committee can be tabled before the central executive committee for the final decision. But the punishments in there are either caution or suspension or expulsion from the party. Abakulu mu kibiina kya NRM basabye bannakibiina okwewala okwenyigira mu kuwanyisiganya ebigambo ebiyinza okusajjula ekibiina. Tuleme kukozesa ebyabaddewo mu kulonda kwa sipiika okwawulayawula mu bannaffe. Kinajjukirwa nti Kadaga yakolanga ssentebe w'ekibiina kya NRM omukyala mu ggwanga lyonna. Juma Kiria, NTV Akawungeezi.